Okunoonyeza okwakolebwa ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu mu mwaka gwa 2013 kwalaga nga mu Uganda abavubuka ebitundu 45 ku buli 100 abali wakati w'emyaka 18 na 24 bakozesa biragalalagala ebyenjawulo n'omwenge ekitadde eggwanga mu bulabe. Nti kiruma okubanga abaana abavubuka olunaku ekitono ennyo bayingiza abaana abiri. Dr. David Basangwa nga yakulira eddwaliro lya Butabika ate era omu ku bajjanjaba abalwadde yannyonnyodde ekirwadde ky'okutabika omutwe naddala mu bavubuka ng'agamba nti abazadde beesulira gwa naggamba ku nkuza y'abaana. Lunaku wano tuba tulina abalwadde abali ku bitanda abataka wansi w'olwenda. Jo n'olwaleero tulina abalwadde 97. Ategeeza nga eddwaliro ly'e Butabika bwe lirina omujuzo ate ng'ebikozesebwa wamu n'abasawo batono ddala. Tibangi kubo bwe baleetebwa wano abantu baabwe tebabafaako babasuulawo wano bo ne bagenda tebadda kubakekingako ne babanga bawonye batose okusiibulwa bangi baba tebalina gye bagenda kuba abantu babawaka baba babakyawa. Awabudde kabi akali mu kukozesa ebiragalalagala n'asaba bonna bekikwatako okulaba nga bakolera wamu okulwanyisa omuze guno. Buli ku balwadde 10 be tuyingiza wano 3 kuba olusi n'okusoba baba bazze lwakukozesa biragalalagala ebyo. Asiimwe Innocent ngono muyimbi amanyiddwa nga Napoleon eyayimba ennyimba nga Momane kati ali Butabika mu ddwaliro ajjanjabibwa agamba nti amateeka amanafu n'ebiragalalagala bingi mu ggwanga era nti naye okubeera omulamu kibadde kisa kya Katonda. Asiba bayimbi banne okuba kukozesa ebiragalalagala. Bwe twerimba eri mu ghetto nti bwe mala okuba abasimanyi bamala okuwa okunywa enjagayo nnyingi nnyo ojja kuwandika ebikola birimu amakulu. Mu mbeera eno ekibiina ekirafuubanira okumalawo okukozesa ebiragalalagala ekya Drugs Hapana badduukiridde eddwaliro ly'e Butabika n'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo mu kaweefube okumalawo okukozesa ebiragalalagala mu bavubuka. Ani Sebunyanga yimima w'ekibiina kino atubuulidde ku bigendererwa byabwe era nga baagala okumalawo okukozesa ebiragalalagala mu bavubuka. Ffe tuyinza kuyamba tutya omulimu gwaffe kulwanyisa ebiragalalagala mu bavubuka awe twagamba tukwatiganire wamu ne Butabika National Referral Hospital kuba ly'eddwaliro ekkulu limanyiddwa ku kya alcohol and drug abuse. N'oluvannyuma balamuziddwa eddwaliro lino okulaba emirimu egy'enjawulo egikolebwa omuli okuyigiza abalwadde emirimu egy'enjawulo ng'okufumba okutumbula ebitone n'ebirala. Ddamba Taddeo yakusakidde Gweno ku lwa Bukedde TV.